Okwaniriza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'ekkumi, banna Uganda ke kaseera tulaga obwagazi bwetulina eri His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, tulemenga kubwogerako obwogezi, tubulageko ne mu bikolwa okujja mungi ku kisaawe naye yennyini kijjamu wa amaanyi kimusanyuse, ategeere nti ddala wama bannayuganda banjagala ebya siriyaasi si bya kunsudiya. Bangi oli eyo ng'onyigirizibwa, bangi oli eyo wabbibwako ettaka lyo, bangi oli eyo tolinaako w'obeera. Embeera yakutuusa ku ekyo kyekifudde ku gavumenti eri mu buyinza olunaku olwaleero, olunaku olwa 5 Kitobba lwe lunaku lw'ogenda okwemalako ennaku eyo. Kubanga wadde wabbibwako ttaka lyo, wadde wagobwa ku mulimu owali okolera, wadde abasinga obungi nga mutulugunyizibwa mu ngeri etali emu oba ndala, naye nga kifiira ku gavumenti eri mu buyinza, olunaku olwanga 5 Kitobba lwe lunaku Uganda lw'eyinza okweyonunula singa munaaba mujjumbidde ne mujja mu bungi. Kakati gwe atajje ku lunaku olwo ku kisaawe okwaniriza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, mba simanyi ky'olinyumiza baana, mba simanyi bw'oligamba nti baatuuka okununula eggwanga Uganda nga sikyetabyemu, simanyi bw'ogamba nti ngenda kulwana nunula ettaka lyange eryanzibibwako bano abasajja abali mu gavumenti nga tozze kwaniriza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Okubeerawo kwaffe mu bungi kiyinza okubeera okununula kwa Uganda olunaku olwo lwennyini nnyini, kati awo tetwenyooma. Kiri gye tuli okusitukiramu ne tumanya nti tugende embungi, osanga Uganda yalidda mikono gy'abantu ku lunaku olwo lwennyini. Kibanja kyo bannange, tolwana weka, jangu oyaniriza omukulembeze. Bw'obanga omanyi nti olina okunyigirizibwa kwonna mu Uganda ogitamu. Tugenda kusaba this time around, eno ye chance guno gwe mukisa gw'olina ogw'okujoyaniriza omukulembeze w'eggwanga, kubanga rayiti yo nga munnayuganda okujja n'oyaniriza omuntu. Wano mu Buganda oba e Uganda, kalombolombo oba mpisa zaffe Abaganda okuba nti twaniriza buli muntu, y'ensonga ki twayaniriza abantu abatufookedde ekizibu. So tusaba, bw'obanga wabbibwako ettaka lyo, jangu oyaniriza His Excellency ennaku z'omwezi nga 5. Bw'obanga okimanyi nti nno wali ogobeddwa ku ttaka, obanga okimanyi nti ettaka lyoliko lya liizi, obanga ettaka lyoliko okimanyi nti endagaano anytime eggwako ovaako, Baganda bange, tubasaba mujje twanirize His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bw'obanga omanyi nti bali bakuwambidde omwana n'ataddamu kulabika, tukusaba wegatte ku bantu abagenda okwaniriza His Excellency Robert Kyagulanyi. Bw'obanga omanyi nti sukaali weyali si waali, bw'obanga ekintu kyobula ng'obudde bulinga kyalinnya nga tokyatusobola, Baganda bange, tubasaba ennaku z'omwezi nga 5 mujje twanirize His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bintu bingi nnyonyonyonyo Baganda bange, nadde nasunsudde abantu abo okuwona pulezidenti kugenda kubeera bwe kuti okusinga njaga nsooke nkuwulira ddala abantu bano. Abantu abasooka bakujjako ekibanja, ngenda kusaba jangu yanirize. Bw'obanga okimanyi nti nno omuntu wo, basiba omuntu wo n'otafuna bwenkanya mu kkooti za Uganda, tukusaba jangu yanirize His Excellency. Bw'obanga omanyi nti KCCA yali ekutulugunyiza ne bakutwalako ebintu byo, ne bakutwala ne bakusiba emyezi 3, kesi sijukira mateeka gwe kukwata erina okusiba emyezi 3, eryo teeka baina okusiba emyezi 3. Bw'obanga omanyi nti wali oyise mu challenge eyo n'ofunye nga tokyayinawo dda, tukusaba wegatte ku bantu abagenda okunona His Excellency Kyagulanyi Ssentamu, kubanga batwala ebintu byammwe ne musigala ku zero nga tonna wogenda kutandikira. So tubasaba omuntu wegatteko, tube nga twaniriza His Excellency. Bw'obanga okimanyi nti nno landiroodi wo yali azze n'akulega renti nga talina nsonga kyakuwadde, najja nakugamba ennyumba ebadde emitwalo 10 kati ya mitwalo 7 nga tewali rizoni yonna, tukusaba beera omu ku basaale abagenda okwaniriza His Excellency, kubanga kikukwatako. Bananga musharinga video nammwe, kikukwatako gwe nga munnayuganda. Guno gwe mukisa gw'oyina okubanga ogenda kwaniriza omugenyi agenda okugirawo bizibu byonna byonna by'oli mu kuyitamu. Nabasengese Baganda bange, sometimes tulina bamanelenda abo tetutera nyo bafollowinga bintu byabwe, neti bakuwa sente ne bakuwa ennaku z'olina okuziteerayo, bawula bamakinga sure nnyo okuba nti sente ezo zikulemererwa ensonga. Sometimes omanyi n'okwekweka, batwala ebintu byo era nkakasa bayina bye bali batuteeka ebyammwe nga kwe mulinga musobola okunjulira. Tubasaba Baganda bange, mubeere basaale okubeera tugenda kuwaniriza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bw'ogenda ku poliisi n'otafuna bwenkanya mu ggwanga lyo, wekiri kyapeninga everyday Baganda bange, byahapeninga byende mukwogerako. Tubasaba mubeere basaale mukwaniriza His Excellency ennaku z'omwezi nga 5. Bw'obanga omanyi nti oli ku kibanja
ngachandagano nengo manje eyendagano anytime chirumanyira chikwasenna kune nyike kumutima jabanda Uganda oba kumutima jaffe okubati fwe bana Uganda fabatuze ngatunya national ID okubera nayo that's good chirunji nyo na yenga teleko expiry date kubanga this is our motherland tuweza kungamba nti kundaga muntu yange egenda kutuka bere expired endaga muntu yange eragante mundi munansi atana kuzino okufuna ndaga muntu oyino kusasula yo sente semanyirwachi obachikirizibwa kuba nti nzenga muna Uganda nyino okugula butuze bwange really muna Uganda tengu lobo tuze mwange so baganda wange ebintu bino jagala tuwejemo muzanyo tuwejemo amalala tuyimuke this time around era nenyongera okukowola baganda wange bahona rebels abebitibwa bamemba ba parliament bakansalazi kubitundu byonna banange tubasaba mukowola abantu bamwe kyonna kyemusobola okukola tubasaba mukikola okuba tetuli bakozi bafujjo remember tetuya mtu go tukoma mumulio wabula tugenda kuaniliza mukulembeze wa gwanga enakuzo mwezi nga 5 eyalonde baba na Uganda I repeat in shidamu this time around chali wanga kona rebo zake mahona rebo zimwe na mwe na mwe na mwe na tubasaba mukogole abantu bamwe ngwe kiba kisoboka mubeko enteka teka ze mutekawo ku bantu bamwe basobole okubanga bagenda kuaniliza his excellency enakuzo mwezi nga 5 tetuli bamenye bamateeka tetuli na musango gotukoze wabula tugenda kuaniriza mwagalwa wabanje this time around bana Uganda mbasaba tubere peacefully tugende tumwanirize mudembe musanyu ngo muntu wabantu kubanga yalonde bwabantu ayagalwa abantu era tugenda kumuno nanga abantu so mbasaba buli muntu gwe chikwatako bobango ina patu joyezo kuzanya this time around mbasaba tuchikole baganda bange Baji benade nsengese abali badde benyigira abali badde basale tuina baganda baffe abawangalira elakai rakai waliyo ensonga zirimu kugenda maso lwakubanti tuzibusiza nyamaso naye omuntu ajja bwajja nakuja ajja nasanga ekyererezi natekawo enteze tuina mukadde waffe bamuyita muzei seremba ali rakai baja kukibanja kye nibateka wonti ya to omuntu era yali coordinator waffe lwakuba nti tali nyo mawulire nebamuwamba nebamutwalanga bamuje kutaka basanga jasiri ya ukalu nebamutwala kiri mukugenda maso jasi baleta bule sinte nebaziteka kutaka nebakujjako so abaganda bangabo bensabira ddala abaana abazukuru babenganda banange ekino ekintu kirina okukoma tulina okukiwanyisa kikomeye kubanga bachita koma chigenda kugenda mu maso chigenda kutambula nenga tusobola kuchistopinga guys kindly tubasaba mubukaka mumuntu tubasaba mudembe muveyo mubunji muveyo in a large number tubelenga tugenda netuwaniriza his excellency chakulanyi sentamu tugenda kupata tuina musango kutukoze baganda bafabali mu diaspora ba sisters bafe tubasaba obudde buno this time around musoke mujewo ebintu bitaina makuru musoke mujewo ebintu bitaina mulama ku pages za mubudde bomalanga muteka yo ebintu bitaina makuru banange tuteke konti tumunone na kuzo mwezi nga 5 gwe muliyo ouliro tanga wasoma no mala ko degree nga wasoma kuva mu senior 1 up to senior 6 nga magenda ko na university bono budde nga mulimo kola kwa akadama muliyo mutanga mama mate kubasale abali mukogere ebintu bitategere ku social media tulina omukisa nti guno mulembe tulina social media ngaekyokulwanyisa eno ye mundu yaffe kubanga ffe tetuli bakozi bafujjo tetutta bantu guno gwe mukisa gwe tulina baganda bange okubeera nga tusobola okukola ebintu bino bino ebintu bye tuliko zino ensonga zetuliko basisitazi baffe zaggwanga zibakwatako muli banna Uganda kino ekintu mukyenyigiremu muve ku bintu ebitabazimba ebitabongerako nakuba okuvangayo okubajuukiza nti kino ekintu tetutunulide just family ne family ah tutunulide gwanga lyo nokuba nga tuli nunula chagulanyi seta baganda bange njagala mubekole ku mumuteeka mumuje mu bintu ebitategeerekeka buno obule tulina okugamba ekintu kimu tumunona enakuzo mwezi nga 5 tewali toleta diversion yonna toleta bintu betujja kumulamwa tunona his excellence chagulanyi seta mu enakuzo mwezi nga 5 baganda bange bintu bingi nyo bintu bingi nnyo ebitujja kumulamwa naye nga tebiyina makulu baganda bange tusobola okuzimba eggwanga eryeyagaza tusobola okuzimba ensi eyeyagaza nga tekikwetaagisa kugenda mu akadaama
tuze tuwebaga mbe banga lyonna nzizenga bulwe mbera ku life mbebaga mbe banga lyonna nti Uganda ngaga tusobola okuzimba egwanga lya fenerebere lya kabi nenga tukwatidde wamu nga twegasse siria tugundi ateka tugundi ateno tabira bitategerekeka ateno yogera bino ateno nga tabitegereka tabigata tibina kye byongerako baganda bange bina ebintu bibakwatako eno struggle ekukwatako buli omu woli ne wosinzira kasoba ngoli muna Uganda eno struggle ekukwatako togezanga no yogera bintu bitategerekeka kati cha kwenyane ta struggle no bwabanga tibakusibanga ko tomanyi struggle chetegeza Bobanga toto kanga kwa mudwaliro ni bakuga tibagenda kukwatako nga toyina sente tomanyi struggle chetegeza Bobanga toko wanga kwa landlord na kukoba munju nga necho kule tochina tomanyi struggle chetegeza Bobanga toto kanga kwa kuduka nga wa NRM ina sente chazigo siba NRM mbona ntibazina wabula babasala wo kwesiri waza ni baga tukenda kuwagira NRM kubigenda maso ni banga liyema mazewo tomanyi struggle chetegeza Sukari yalinga wameka, bunobude wameka. Sabuni yalinganga wameka, bunobude wameka. Amafuta galinganga gameka, bunobude gameka. Baganda bangaba boda, banangete mupo wa. Chino chiba kuatako, awataksi ororuna kuwinda kuzo mwezi nga tando. Mwezi jamu paka zetunule ntebe. Tuli milioni zisuka munkaga, tewabani matizilia na mutano batano. Tuli milioni zinyenji nyo. Ezo sobolo kugende ntebe baganda bafi tuino kwenunula nefe nachi tukwata konga banna Uganda bobango solo kwimya no gamanti chakula struggle ya chakula nyi sagala nkosero meruvola na yoli musiru nyo baganda bange tuina abantu abafa emulago everyday nga just badde yetaga pana donga tamuina Mutambo ne mulinya kunyonyi mutuse ne mufuna amalo ne mwirabira ntino eno yense yamwe ere yomugenda vayo baba gamba everyday ba sisters ba feba satu entere airport bachanga bajira mu box baba letela mu box buno obudde mufunya mukisa mufunya masemo ga bwerere mufunya wifi za bwerere ekifo kya mali koze senza chance eyo okubera nga musobola okulaga ensi obudde ebigenda maso mu gwanga lyamwe oli mukogera bintu bya kisero Chino, chiba kakatako. Chino, chiba kuatako. Baganda bange, Uganda yafaa. Tweta kukuji janjaba, nga tukuwa siriza wa mungaba na Uganda. Guno gwe mukisa gotulina, okubira nga tukenda kunona His Excellency, Chagulanyi Sentamu. So, ebisale bisinga mbasa gala kuja kula ifu kuogera nyo, wakuru wako nyo, wakubira kwa nyo. Banja gala nyo, nizijani mbawa point yediwo, nimvawo. So mbasaba mwekumele kumikuti jino wa manga okubera nga mugenda kumanya buli kigendo ogenda maso okusokera dala nessama Uganda media ogo gwe gwange si gwanga gwa Kyagulanyi by the way gwogenda kuweleza buli kigendo ogenda maso mapo media orujuliro tv gato tv owomukisa tv nup mission media banange mbasaba muzibere ko zigenda kubaweleza everything eyo ye pate jitwasalawo okuzanya bantu banje bankubira masimu sama twade twagala tufune basi ziveno sama twade twagala tufune basi ziveno unajipanga sabati ya gambe kulwensi tuteka mama mafuta nenga titubina so abantu ba diaspora banange namwe muzanyiye ko party ya mwe abantu bali bubi baganda bange abantu bali mu byalo bafenjala Abantu bali mu byalo bafo obulume tebalina madagala ebyokulya bifuuse ebyokulya omusana gufuuse ogwokulya baganda bange tuzanye party eno tubajeyo bali mu diaspora banange buyena gosobola okutuuka eno kama sama eye mutu kamujiteka mama mafuta bwega ati banange tugenda kwaniriza mu kulembeze eno tatuli mu business tatuli mu byakusaga baganda bange tuli serious this time around Kale banange muli mukupanga panga nti mwagala mukwata semanya yogere bintu eruweru kale mumukwate ko banange baba wana mwina amanye mwine mmundu naye mumukwate ko kale mumukwate ko atenda tugenda kumuno na kagwake keto nye tugenda kumuno na kubanga tutune musango go tukoze bajuzize mmundu kuz round about zonna okutula Kampala Zijude mundu weziti, zijude mtu kazi hawa sirikari mpya, zijude mtu kazi ezisivyeke mundu mpya. Chechigina mazo,
Lwachi mtu lagwa utitizi. Baine mundu za tiagase mpya. Ambulance zona zifunde ziwedewo. Na ibali mkugula motoka za tiagase mpya. Mwite kalerwe, mwite bwayise, mwite mulago, mwite chibuye, mwite kusawaya kwini wali. Bajoze za wali chikacha mundu zidiwezit. Temugenda kututa fena. Mugenda muzibala kiseze nja ulo. Mutu neba gada kufwe basula. Basula mubi wembe, mubi vera. Basi bajasi busibi bivera nebebaka ne toilet zebebaka mu nonji nyo toilet zebagenda mu nonji nyo kusenga yobasula mabaganda banga bamaje lwachi obasiri waza lwachi wote basula yo mabaganda banje mumuli maje choga mamaje muli wase kusula mu bise mu busizira muli wase kusula mu bivera mu bitundu banye biyulise banange mutulekewe ya peacefully baganda bafa bamaje tibaba koze sansobi lino gwanga lya mwe eno si ya mwe mulwanirira si ya mwe. Mwine nga tozidu zizi.